nkwanirizaako gwe munnanga akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnanga ensi Buganda kono kwe kwaffe Kabanda Musoke owennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuzaako nateera olunaku olwaleero ng'era munnange olunaku olwaleero nkuleetedde amannya agatuumwa mu kika eky'enkejje. Kakati olunaku olwaleero nsoose n'amannya agatuumwa mu ssiga lya Ssekindi. Amannya agatuumwa mu ssiga lya Ssekindi gensoose nago mu kika eky'enkejje. Abalenzi tulinamu Namalere, Ssemutimba, Wagubuli, Ndya Butukulu, tulinamu Kyayi, tulinamu Bijuggu. Ago ge mannya agatuumibwa abaana ab'obulenzi mu ssiga lya Ssekindi mu kika eky'enkejje. So nga ate abawala tulinamu Kika, tulinamu Nakidaali, Nalubuga, Basiima, Beekwasa, Bakanansa. Abo nno be baana ab'obuwala oba ge mannya agatumwa abaana ab'obuwala. Ebyo nno n'ebisinga kaawo obisanga wano ku nsi Buganda. Nange Kabanda Musoke ow'Ebukoba wennabalanga Bukoba Kyaggwe. Munnange kanzire ekyaggwe tuddiŋŋana ate ku mulundi ogunaddako ng'ate nkuwa ebyafaayo oba ebikwata ku kika ekirala. Ayi Katonda okuuma Namulondo.